mutia muje bale keja lero mwe bale nyo kubanga mugobera Uganda lifestyle chimukola cha bei nyo acha kwenyumirizamu songa atera cha kuagala omuntu buli woyagala ne katonda munanga kuagala so buli mtu wagala ne katonda angelo kubanga abagala nze sali nasif jagala kubanga mbebaza ko jonaje mtu sake ngalo namwe abayino obukosefu msaba katonda atempo za banyululemu ate mwe abafunye obuzibu ate na mune katonda bwacho ibibi wabikola oina kumwe kwa sa oina kumwe kwa ta no musaba buli kimu choloza anti chikaluye joli kubera kusomozebwa olono no banga chiterera joli kale nona ko lwalero atempozi munkuba yenjawulo komi okubanga atempozi ba mauli agenjawulo agali wano mugwanga Uganda nenga mutufu si mauli ya marunji nyo okutwalizewa mu oluvanyuma lw'ekirwadde kya Omicron kubanga atempozi chiyongedde okwegirisa ange chigoti tula wano mu Uganda oluvanyuma lw'okuzuula abantu 10 actually bakunukiza mu 10 mu 10 nga basangiddwa mu ekirwadde kya COVID-19 era bano toto kakati abantu abakazuuliwa mu ekirwadde kya COVID-19 bali emutwalo 13 mu 10 mu 9 mu 81 enamba eyo nene era enamba yetiisa okusinziira ku bulijjo endwadde ezisangibwa oba eziziba zigenda maaso n'okubanga zikwata abantu kakati mu mbeera yemu Ministry yensonga z'omunda mu ggwanga egaddewo ate mpozi offices ezinonewako passport oba wali ku internal affairs munange wagale era gwe agala okujja akatabo okapikinga totawaana olw'ensonga nti offices ezo nzigale era ensonga ya kirwadde kya COVID-19 so mu mbeera eyo tubeere beegendereza nnyo. Njagala kubanga mbategeeza mu butongole okusinza ku ministry eyensonga z'ebyobulamu mu ggwanga na Uganda ng'ekulirwa Minister Jane Ruth Acheng bavuddeyo ne balangirira ne bagamba nti abantu 10,093 be bazuddwamu ekirwadde kya COVID-19 olunaku lumu era nga basoose kubanga bazuula abantu 710 ne begatta ku abo 383 abasangiddwamu ekirwadde kino ne baweza toto y'abantu 10,093 abazuddwamu ekirwadde kya COVID-19 ekipya ekya Omicron olunaku munaye nga kyegiriisa mu bannayuganda kino nno kyaleseewo okutya akasatiro saka tempozi n'embeera okubeera nga etaganjuse mu ggwanga Uganda nga ensi yonna ebadde esuubira okuba nti eggwanga ligenda kugulwawo mu Januari obachi ngeri omukulembeze w'eggwanga yo likaguta Museveni yatutegeeza nti mu Januari obachi nze ggwanga ngenda diggulawo so n'abakubiriza okugenda okwegemesa saako n'okubanga tempozi mujjumbira ebiragiro ebyo ebyateekebwa okulaba nga twewala ekirwadde kino ekya COVID-19 mu mbeera bw'etyo ngabantu bonna essuubi libali waggulu tusemberedde ennaku okubanga tempozi ziggwayo eza December tolekera omwezi ogwa Januari buli omu gwalindiridde okubanga tempozi aggulwawo oba eggwanga liggulwa era mwe aba basinze okubanga balindirira ebamabbaala ab'ebivvulu ate mpozi n'amasomero go gano mujjukira lunnyo nti Janet Kataha Museveni ngo ne minister ow'ensonga z'ebyenjigiriza saako n'ebyemizannyo yavaayo n'akakasensi nti yes Januari embeera yonna egenda kubeera taratibu amasomero gagenda kugulwawo wabula n'abagamba kibeere kya buwaze abasomesa kosa ne bastaff okuba nti beegemesa basobole okubanga tebasiiga baana ye basomesa kirwadde kya COVID-19 so mu mbeera eyo kaufuba yakyagenda maaso n'okubadde alimu ebyenzinzezinze ng'eddagala okubula mu bitundu ebimu abamu bagamba tetulaba ku ddagala abalala bagamba eddagala lyaggwawo so ng'ate abalala munange tebalikozesa bulungi saako n'okuba nti abamu ate baddira ddala ne bakola certificates enfu nga tebagemwangako naye ate ne balaga nti bagemwa abafeera abo nabo mwe bali kale embeera erimu okutya kakati bantu abazuuliddwa n'ekirwadde kino ekya COVID-19 mwe muli bannakampala bano bwe bakutta akati oba bwe bakulembeddemu bannaabwe oluvannyuma lw'okuba nti nno babazuddemu abantu 72 nga bano bali mu ekirwadde kya COVID-19 72 bannakampala benjukirako olwo ne tugenda mu district eya Wakiso enono Njego Yego n'ekibuga ekikulu ekya Uganda ekya Kampala era bano bazuddeyo abantu 231 saka tempozi Mbarara City era nga nakino kibuga kikulu munange bazuddeyo abantu 24 olwo nno Eruwero ne bazuddeyo abantu 18 so nga ate Jinja 15 kyotera 13 ate mpozi n'Embaali bazuddeyo abantu 12 amulusako ne soroti abantu 9 to abantu 6 saka tempozi ne Arua abantu 5 Kiruhura enono nga yeri mukulembeze w'eggwanga jatero kubanga tempo za Simba Makanda bazudde abantu bana songa ate side ze Busia 3 na Paka 2 Masindi Hoima ko sa tempo ze zisendera kuli Moya ne na Masindi oba na Misindwa yes
bazude ya omuntu omu. So ye toto wetu ya gezi masu okubanga erabika. Banono mwabade mba truck drivers era nga bulijjo. Truck drivers baba zudemu abagezi masu okubanga bajana okuva mawanga jiba similar truck zino okubanga bajja mu Uganda. Nabo bazuliddwamu akawuka aka COVID-19. Wabula ekiwa akamwenyumenyu bechiwe sanyu n'okubade munaye mauli esiga sanyu. Kwe kuba nti ate tewali muntu yenna yalangiriddwa nti yafudde kawuka COVID-19. Bukyanga kakomawo era nakana akeyubudde aka Omicron variant. Munaye tewanazuulibwawo muntu yenna afudde kawuka kano. Era awo oloza nti mauli gakyali gasanyu naye nga we tugendera ku nnamba eyekwatibwa munange tuyinza obutaba birungi, tuyinza okutandika okuregisteringa deaths wano mu Uganda. So twesabire nnyo tugondere amateeka agatutwerwawo oba ebiragiro ebya government president Museveni ku certain poses ne abalala bakumaddembe. So tuleme kubanga tuli bamputu bampaka abasobola okwegemesa mugende mwegemese. Abasobola okwegemesa mugende mwegemese sina gwe nkugira so nga ate naawe atayagala kwegemesa kiri gy'oli kubanga munnange kiseera kiyinza okutuuka ebagamba nti ate tulina kukola kino tulina kuba na kino nga tunneegemesa ono totuukawo n'ebirala ebyo kye mmanyi biyinza okujja maaso eyo ngenda olaba nti omuntu tosobola kuyita ku airport nga tomaze kubanga bakebera COVID-19 asina kindi kubeera nga oli vaccinated. So yembeera eyo eri mu Uganda ku kirwadde kino ekipya ekya Omicron oba akawuka kano aka COVID-19 akeyudde aka Omicron. Jukira akawuka kano kava mu ggwanga lya South Africa gikasibuka yoni nekataliko kubanga kasasandira amawanga ga Bulaya era gano mangi agamu kugo gazzaawo amateeka amakakali saako n'abamu kuba nti kyenkana baagala kuzzaawo lockdown olw'embeera eriwo ey'ekirwadde kinengeje ekitambulamu. Mulabamu abagobera emipiira gya Premier League wali mu Bulaaya mu Ngereza fixtures ez'enjawulo zaayimirizibwa oba ziyimirizibwa n'okutuusa olunaku olwaleero olw'embeera nti abazanyi bangi bazuulibwa mu mwaka wadde kano aka COVID-19. Katino ebyo noloza ntisima wili marunja amawanga agamu gekengera gannaago era tegakkiriza abantu bavudde mu ggwanga limu kugenda mu mawanga gaabwe olw'okwekengera ekirwadde kya COVID-19. South Africa n'amawanga amalala musanvu agali mu buserengeto oba agali maserengeta ga Africa oba giyite South Africa at large munaye amawanga agawera ddala musanvu actually munaana gaateekebwako envumbo mu mawanga agamu nga tebakkiriza muntu yenna avaayo kwegatta mu bantu baabwe. Kale byebyo biroza nti banayogera tulina okubanga tunule nnyo n'enkaliriza n'okwekenneenya. Kakati nga nvuddeyo ministry y'ensonga z'omunda mu ggwanga bwetu yavuddeyo ne banga eyimiriza okubanga tempo zegaba passports wali ku ofiisi zaayo ku internal affairs mumanyawo ku abagungugende Lugogo Jinja Road. So bayimirize enteekateeka eyo oluvannyuma lw'okwekengera n'okubanga tempo baagala ekifo kino basobole okubanga bakifumigatinga fumigation bantegeeza kukifuuyira n'eddagala eryo ate mpozi eritangira n'okutta akawuka akaka COVID-19 era kino kiyinza okutwala ennaku eziwerako wabula balina essuubi nti olunaku olw'emmande bayinza okubanga baguddewo oba ekitongole kino ekigaba passports ekya Ministry of Internal Affairs basobole okubanga baddamu okubanga ba passports. Wali abantu bangi nnyo adde nga deeti zaabwe z'okunona obutabo abantu abadde baweebwa appointment ez'enjawulo okuba nti bagenda ku ministry mu nnaku zino munange tutawaana nkakasa nti eddoboozi lino lijja kutuuka. Kati lituuse ne ku mulala tolerekera wekka kubanga munaye omuntu ayinza okutambula n'ava olugendo nga bambi bamuwadde temugamba nti oyina kano na leero so nga ate bambi n'atambulira obwereere ate nayo kya transport we n'obudde bwe yali maze ng'akola ebirala. Kale tusaba nti embeera eterere bwe banamala okubanga tempozi bafuuyira ekifo ekyo ate kireme kuddamu kubeera kya ntiisa kireme kuddamu kubanga kiyinza okubaako obulabe bwonna abantu munnange basobole okubanga beeyagalira mu mbeera ate ey'okufuna passipooti zaabwe. Jukira abantu bangi nnyo bali mu kulinyowinga abantu bangi nnyo bali mu kufuna butabo bujja kuviira ddala kuli obukadde ogenda ku e-passport oba passipooti za East Africa za blue. N'abala bangi nnyo abali mu process efuna passports nga nzija obanga tebafunangako. Kale bonna bali mu kategori eyo eyimiriziddwa okulaba nga tempozi n'abakozi bennyini babataddeko embeera basobole okubanga kyebakola kyonna kibeewazisa okulwala akawuka aka COVID-19. Kale byebyo bye njagadde okubanga tempozi tugabanako. Passport kikulu nnyo era bw'abadde alina enteekateeka okubanga ofuna passport lindamu atempozi osobole okubanga ogifuna possibly next week insha Allah. Kale mwebale nnyo okubanga mugoberera zesalina sifa kumata 10 mpeera. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.